kkooti ejulirwamu eragidde kkooti enkulu eddemu ewulira omusango gw'ebyokulonda mmeeya w'ekibuga Kampala owa Kampala Central ogwawaabwa muna NUP Hamdan Ssemugoma. Mu musango guno muna NUP Hamdan Kikozi Ssemugoma awakanya obuwanguzi bwa muna NRM Salimu Saadi Uhuru ng'amulumiriza nti yagulirira abalonzi yabba obululu era yamenya amateeka g'ebyokulonda. Bw'atamatira n'asala ya kkooti Ssemugoma yaddukira bw'atamatira n'abyava mu kulonda okwo Ssemugoma yaddukira mu kkooti enkulu ng'ayagala esazeemu obuwanguzi bwa Uhuru Salim wabula omulamuzi Isaac Muwata n'agoba omusango gwe ng'agamba nti obujulizi buno obwaleetebwa tebwali bwa simba era n'alagira Ssemugoma aliyirire Uhuru. Ssemugoma yaddukira mu kkooti ejulirwamu era olwaleero abalamuzi bonsa tulaba kkooti ejulirwamu okuli Frederick Egonda Ntende wamu ne Chebjohn Barishaki ne Eva Lushwata bakanyiza ne balagira nti omusango guno guddemu guwulirwe mu kkooti enkulu wabula maaso g'omulamuzi omulala. Abalamuzi bonsa tulebakanyiza nti omulamuzi Isaac Muwata yakola ensobi nnene okugoba omusango guno nga yeesigama ku kakulizo kamu kokka kyokka n'alekawo ensonga enkulu ezaayanjulwa Ssemugoma ate nga n'obujulizi bwonna we buli. Abalamuzi bonsa tulebakanyiza era banokoddeyo n'obujulizi Ssemugoma bwe yaleeta ng'ennaku z'omwezi 23 December 2022 obulaga nti Uhuru yawaayo ensimbi era n'akwata n'ebintu ebikalu ng'akawunga ka kasooli, sabuuni wamu n'ebijanjalo ne Butto n'abigabira abalonzi ku Summit View Polling Station esangibwa mu bitundu by'e Kololo. Obujulizi obwo bwalaga nti Salimu Uhuru ebintu bye yabiwaayo nga biwerekerezaako ebigambo eby'okusaba abalonzi bamuyire obululu mu bungi kyokka byonna omulamuzi Muwata yabigoba yagaana okuwuliriza ensonga ezo wadde nga byali bikubiddwa n'embirayiro. Era ku polling station yemu Ssemugoma alumiriza nti waliwo abajaasa abaafa n'abalonzi abataali bawandiise abaakuba akalulu ku lunaku olwo era okulonda kwagenda okuggwanga obululu bungi ddala okusinga ku balonzi abaali mu kitundu ekyo naye nga bonna bwali bwamuna NRM. Abalamuzi bonsa tule mu kkooti ejulirwamu balagidde omulamuzi omujja alondebwe awulira omusango gundi era yekenneenye bulungi obujulizi bwa Ssemugoma olwasala omusango mu ngeri yeetengeredde. Kkooti ejulirwamu nate egaanye esazizzaamu ekiragiro kya kkooti enkulu eyali eragidde Ssemugoma nti aliirire Uhuru ensimbi zaasaasaanyiriza mu musango ogwo. Ebyo nga biri bityo muna FDC retired Dr. Kano Kizza Besigye wamune munakyuka kyuka Samuel Walter Lubega Mukaku daachi bayimbuddwa kakalu ka kkooti oluvannyuma lw'okutuukiriza obukwakulizo bwabateekeddwako kkooti ya Buganda Road mu maaso g'omulamuzi Dr. Douglas Singiza. Dr. Kizza Besigye ne Lubega Mukaku olwaleero bayimbuddwa kakalu ka kkooti ka nsimbi obukadde 2.5 buli omu oluvannyuma lwa bannamateeka ababo okuddamu okusaba bayimbulwe kakalu. Dr. Kizza Besigye atenderezza nnyo bannakyukakyuka ne bannamateeka be abalwanyi okumujja mu kkomera. Bwe tubadde mu mbeera eno enzibu okuba nti olwaleero oluvannyuma lw'ekiseera kinene tufunye okweyimirirwa ne tuddamu ne tufuna eddembe lyaffe ne tufuluma nga teri atutwala kubanga tetuli ku mpingu. Era njagalo abantu bategeere nti embeera gye tubaddemu yeyeggwanga eriri mu buwambe ne balikozesa nga bwe baagala. Bitongole byonna ebyandibadde byetengeredde tebikyayina okwetengerera. N'olwekyo eyo y'embeera gye tulwana nayo. Dr. Kizza Besigye ne Lubega Mukaku nga bayita mu bannamateeka baabwe Samuel Muyizi ne Ivan Bowe bategeezezza banjulidde kkooti abantu ababiyimiridde okuli omumyuka Lord Mayor wa Kampala Doreen Nyanjula, omubaka wa Kitigomo Municipality Dennis Onekalit, Harold Kaija ne Roland Kajinda Mugume era bano balagiddwa okusasula ensimbi obuka 50,000 ez'obuliwo. Mu mbeera y'emu Dr. Douglas Singiza mu nsala y'omusango guno ategeezezza nti newankubadde Dr. Kizza Besigye ne Lubega Mukaku kubadde baagala bayimbulwe kakalu akatali ka nsimbi ategeeza nti ayinza kumenya kiragiro ekifuga kkooti enkulu. Omulamuzi ono Dr. Douglas Singiza nga gye buvuddeko yasuumusibwa n'atwalibwa okuwulira emisango mu kkooti enkulu alagidde bano okudda mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi ogw'omusanvu omwaka guno okuwulira okunoonyereza yakutuuse ku misango egy'okumamuliro mu bantu egibavunaanibwa egigambibwa nti baagizanga ennaku z'omwezi 14 omwezi ogw'omukaaga omwaka guno mu bitundu by'omukikubo Shauriako mu Kampala.
kigambibwa nti bana ababiri nga tebayise mu mateeka baakunganya abantu mu ngeri enkyamu n'okubakumamu omuliro nti beekalakaase okuwakanya ebbeeyi y'ebintu eyali yeekanamye. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Singa oyambako omulwadde w'omutwe okutoloka mu ddwaliro obozizza omusango nga munnamateeka George Musisiibwa annyonnyola. Gubeera musango era kimenya mateeka omukozi yenna ow'eddwaliro erijjanjaba abantu abalina obulwadde ku mutwe okuyambako omulwadde oyo okutoloka oba okuva mu ddwaliro eryo nga tannasiibulwa mu butongole oba okumukweka mu ngeri endala yonna. Era singa omukozi yavunaanibwa omusango ogwo ne gumusinga asobola okusibibwa emyezi egiwera 18 oba okuwengasi oba okubikola byombi okusinziira ku tteeka erirabirirwa oba erirungamya ensonga z'obulwadde bw'emutwe lye bayita Mental Health Act. Minisita avunaanyizibwa ku bavubuka mu ebyemizannyo mu Bwakabaka Oweekitiibwa Henry Moses Ssekabembe Kiberu akoowodde ebitongole byonna ebiri mu kaweefube w'okulwanyisa akawuka akaleeta mukenenya bikwatagane n'Obwakabaka abalinnye akawuka kano ku nfeete. Minisita Ssekabembe Kiberu okwogera bino abadde akwasa abavubuka abali mu kibiina kya Uganda Network of People Living with HIV AIDS emijoozi egyamazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka eginaabaawo ku Sande eno nga 3 omwezi ogw'omusanvu abamusanze Mbulange Mmengo. Nankunga ebitongole ebiri ku butabalo luno lwa Mukenenya bingi naye ate n'ebitongole ebirala ebitali ku Mukenenya kubanga ekizibu si Mukenenya yokka naye n'ebintu ebirala ebijjirako kitukakatako okujja n'obumalirivu kwegatta ku Ssaabasajja Kabaka mukolesebwa ku kuzitowa kusobola okutaasa abaana b'obuwala nga tukulembeza abaana ab'obulenzi kubanga olutabalo luno lunene abasinga bayinza okulaba ne balowooza nti enteekateeka ya 3 kugenda kuba ntujju event nedda enteekateeka ya 3 Kabaka agenda kufuluma olubiri nga process ezeetambula empanvu mu kulwanyisa akawuka kano kumala ebbanga lino n'omulimu gukyali munene. Ruther Woli akulembeddemu abannakibiina kino agambye nti basanyufu ddala olw'omukisa ogubaweereddwa okukolagana n'Obwakabaka okulwanyisa obulwadde bwa Mukenenya. Ekisinga okutusanyusa okutuzaamu amaanyi nti ebbanga libadde ddene nga tugamba twetaaga okuba nga tukolagana n'abantu abali mu bitongole eby'enjawulo nga kukase n'Obwakabaka bwa Buganda era nga twali tujja nga tukolagana mu ngeri ez'enjawulo naye twesiimye okulaba nti omwaka guno emisinde gyakaka gigendereddwamu okulaba nti kikolako obulwadde obuleetako kakaleeta Mukenenya. Tukungala naffe bonna ab'ebitongole abakola n'abavubuka abakola ku bayina akakaleeta Mukenenya n'abakola ku bayina TB okutwegattako kubanga tumanye nti tunatuuka ku buwanguzi obw'okumalawo akakaleeta Mukenenya okutusanga omwaka gwa 2023 twetaaga okukolera awamu ng'ab'ebitongole abagavumenti ab'ebyobuwangwa n'abamadiini. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanira wanywedde kacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna modernity your best choice. Ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'emotoka mu Uganda ekya FM yunga kikolaganira wamu ne Uganda Motor Clubs kikakasizza nti empaka z'emmotoka ez'omulundi ogwokuna ku kalenda ya National Rally Championship zaakubaawo mu bitundu by'e Fort Potro. Empaka zino zigenda kubeerawo okuva ng'ennaku z'omwezi 8 okutuusa nga 10 omwezi guno ogw'omusanvu era abavuzi mu mpaka zino bagenda kutolotoka olugendo lwa kilomita 194. Empaka zino zigenda kuvugibwa emirundi 3 nga Ponsi yanula kataaka yaakawangula empaka zino emirundi 2 okuli Ezambarare Championship ne Kaliro Rale atenga Jas Mangati yawangudde empaka ezasembye yeza Pearl of Africa. Abavuzi abasukka mu 10 mu kiseera kino bamaze okwewandiisa okwetaba mpaka zino okuli John Barrows wamu ne Jonas Kasime Ponsiano Lwakataaka ne Dr. Godfrey Nsereko Muhammad Bwete n'abalala. Ponsiano Lwakataaka yakulembedde ekimeeza kya National Rally Championship n'obubonero 2022 ate Jas Mangati wakubiri n'obubonero 14 Yasin Nasa wakusatu n'obubonero 98 n'abalala. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga ayagala abaddukanya ekibuga Kampala bakyusa obubonero naddala akabonero akakulu ak'ekibuga Kampala ensolo eyitibwa empala yafaako erinnya Kampala yeebeeteekebwa akabonero k'ekibuga ekyo okuggyayo bulungi ennono yaakyo. Kooti ejulirwamu eragidde kooti enkulu eddemu owulire omusango gw'okulonda mmeeya wa Kampala Central ogwawaabwa munna NUP Hamdan Ssemugoma.
banafe amaulira agesawe nobwe gatubika genze sigala nafe ku CBS FM yobujjajja nze Joshua Msasi zinsubuga agunde gundo omutirega